mwebale kuberawo mwebale kwagala mama Nandujja mama Nandujja happy birthday mkwano kwagala nnyo omanyinze nali njagala engoma kuvadda naye mama Nandujja eggonoli lyansikiriza nnyo kuyimba engoma yes mu ssomero nali nga nyimba engoma naye ate eggonoli twali tuyimba mu ssomero bwe najja eno erya mama Nandujja lyanjawulo era teri mukyala mu Uganda yali ayimba eggono nga mama Nandujja Nandujja aleze bantu batono nnyo abali mu byokulabirako mu nsi naye mama Annette Nandujja ayina ebyokulabirako bingi eri bannakatemba eri abazinyi bwodde eno mu ngoma ezaffe eŋŋanda mu mikolo gyonna egya Uganda bw'otayogera ku Annette Nandujja oba toyogedde ku ngoma engoma olwebeekunukidde ate mu kuzannya mu fiyeta lwakubanga kati abantu tebakyajjumbira nnyo mizannyo gyaffe egyabuliranga edda naye Nandujja yali omu ku bantu abasinga okuba abaleetanga meseji ennungi ffe eno gye tukolera ennyonzi gye nkolera nga mikolo gyange okwanjula mama Annette Nandujja gw'ogamba nti tukwetaaga ku mukolo ssaawa nnya ssatu ataano naaba ng'atuuse ng'atandise omulimu gwe ekisooka kya byonna omulimu gwagwagadde ate agutrayininze emiti emiti emirala egijja abakubi b'ebivuga abaana abalenzi abandibadde mu kubba bayiza okkuba engoma ne batandika ati ne bava ewa mama Nandujja ne batandika ebibiina ebirala ebyabwe kati kibadde kinkakatako nnyo okubeerawo ku kyokulabirako kya Annette Nandujja okumujagulizaako omukyalo oyo muganda naye bannaye kudigizi abaana beesuuba tusaalirwa lwaki tebatutwalako naffe mu byeno ani atumanyi tewali atumanyi Champa la mpiza kantu nyabo. Wewe bali